Niba don't kubira bino netuyogeramu. Mwakola akayimba kalonzi. Eba medobozi ndi wude Florence. Okuyimba? Aya. Babulide. Banange mwe Florence. Tell them. Ayi mbye wano kalaini nange nenekanga nenchi. Bademo babulide. Tulekele omulimu. Tulekele omulimu. Asigale wano. Anze mbabulide ayi mbye. I swear. Waliwo abawakana nti toyi. Nze mpwide laini eja tenze manyi. Nze gola abawano bagambazo. Amanyi bambi. Kanyimbe. Seriously. Kanyimbe. Ngabulirwa nzija wano. Ntandikira mu kuyimba. Ate kati gwezo obo okubaza bwe. Oisamu buisa bwe yagadde. Kale, a 20 college na Bingo Old Girls Association ayita abachala abasomera iyo. Nabagaliza Trinkona babetaga mu bikujuko by'emizannyo ennaku z'omwezi nga 19 omwezi ogw'omunaana 2023 ku UICT grounds e Nakawa okuva ku ssaawa 3 ez'okumakya nga basonda ensimbi ezigenda okuzimba Trinity Junior School. Mujja mwegate mu mizannyo mingi egigenda okuzannyibwa omuli omupiira, omuli ludo, omuli sonko, okwambala gomesi n'emirala mingi ddala. Akale gwe ayagala okugula kiti eno nja kubeera ng'osasula 300,000 ate gwe ayagala okusasulira ku mulyango 200,000 ayagala okumanya ebisingawo yita ku noti 7,875,543,444 ojja kubeera nga omanya ebisingawo. Lydia, owe Canada ali eyo, first of all waliwo akasente akalina okusasulibwa abantu abaagala okujja okubeerawo. Era by the way tubadde tukipushinga ku social media zaffe ndowooza abamanyi yange neya Madam Flo, Madam ne Mr. Promoter waffe Mr. Peter tubadde tupushinga abantu bajje abali wano mujje tutambule ffenna bannange tukere tunyumire ffenna because akasente katono nnyo $500 dola bitano ate bw'oba oyina visa kyangu ira ddala offices za Mr. Peter zidi bukoto enamba Madam Brenda agena kisoma then newo batolina visa banange newo batolina visa byonna bikolako promoter wa byonna bikolako otambule naffe tugende fena tukomye ofena we're going to have fun bambi mujje mu applying ne abawala njaga kubiriza n'abawala bambi abali eyo kuba sina bakujjayo naye I'm told to tell the girls abali e Canada bambi mujje mu contesting apply mu contesting so that kubanga kine kintu kibeerawo lwammwe bwe muta contesting mu bungi then tekisoboka so mujje mwewandiise muvuganye never know you could be the winner ate bwakamotoka ebintu bingi ndaba abaana bo nga bawangudde bannange bali eswaga balina obulamu batambulamu baana bulamu bukyuka amangu ago kati mukwano totuulira mukisa gwo jangu abantu basuubire kikwolwo nsaidi endongo first of all sigenda nga ku Canada gwe gendo sooka okay. Nesunze nnyo because right now yes zezimu konsize empulira abantu zebettanire nnyo so I can't wait to see what ekidi abantu bange bafaani bangambye banesunze nnyo okay. Bangambye bamanjize ebbanga lingi ne Madam Brenda yangamba yeah so finally nze visa nafuna da byonna biri kiliya nize lunaku tujje ate ngenda bakubira ngenda ku performance egenda bayanjawulo okay. Yeah, because gwe gusoose ate abantu beeyo tebatera kutula abalaba you know it's once in a lifetime so ngenda kujambawe ekisinga ninayo promoter yangambye nayo bandi gyategese ngenda bawa byaka kuba live yes I'm okay. Going to try and do everything possible to make it special okay. So bambi mubeereyo mbungi Brenda ogenda kuba mpeerako ku namba y'essimu oyaba yeetaaza okutambula nammwe ogenda okubeerawo asobola kuba ku namba ya semoche yeetaaze okutwegattako okuba ku namba 07-26-40-40 oba mu lulimi olwaffe 07-788-24-44 omwami oyo bamuyita John Peter okay. Katumba ye mwami yatandikawo foundation gye bayita Big Seal Foundation yetegeka empaka za Miss Uganda Canada okay. Ayagala okutambula na group eno
alinawo banga lyenkana ki okukolera esigaddeyo wiki emu mwayino so kati buli muntu ayagala okwewandiisa okutambula naffe nange ne Lydia n'abalala bagenda okutwegattako osigaza wiki emu bw'oba osobola genda ebukoto awali ekizimbe kye bayita B plus opposite opposite awo ojja kuba olaba waliwo ekipande kiriko tena laboratories awo wenyini wewali ofisi ya mkulu Peter Katumba awo ojja okugenda nga Lydia wabagambe bw'obanga olina visa yo ready kubanga ensi ezimu bw'oba oziyingira mbakubuuza okimye ki oboza ekolaki so oba olina visa yo already so ate gwe kijja kubeera kyangu oba weetaaga nsonga lwaki oyingire Canada naye gwe oba tolina visa naawe ogenda neweewandiisa nga Lydia wabagambye $5 n'ebintu ebirala ne babikunnyonnyola kuba tekikoma ku ekyo kyokka jasi kwewandiisa oba olina ebintu ebirala ebiwandiika ebirala by'okwetaaga $5 registration nitoloza nti ate $5 kwe kuli visa kwe kuli nedda ate nga byonna Mr. Peter yabikola gwe tewali kye bagenda kugamba nti ate biki yakuwa invitation yakola buli kimu gwe waayo ssente olinde kuyita oba kusayininga oba ki buli kimu process yonna naye tubasaba betuwadde namba y'essimu temukubanga musaba abakyala bagenda kukuba batandike mpa ku Jazmine oyo mpa ku Madamu Brendo tubamanyi bambi namba gye tubawadde ya mwami Peter Katumba ate ya mulimu temukuba abakyala Peter tasula na Brenda tasula na Lydia muyinza okuba kusaba bbiri ez'ekiro mbiraba nnyo Miss Uganda mumutekayo namba omwana kusaba nyeze ekiro bamukaaga naweereza message njagala kumanya gwe tolina bwongo n'omanya nti zino sawa sizakola kasasuke 12 tokuba linda enkya nze waliwo yakubira akafaananyi ole namba y'edduuka nanteerako ente ekiralo ky'ente nanga bwonfumbirwa nkuwa ente ezo baziraba ente ku social media zebak kale n'olwekyo bambi kuba gwe wenna awulira gwe interested ogenda Miss Uganda Canada temusaba abakyala tugende ffenna ba Miss Uganda bonna bajja bbaako mutambuleko ne bannalulungi bonna okitegeera bigenda babya kabi kale nga tumaliriza obugambo obusembayo eri abatulaba obugambo obusembayo just nze nkubiriza abaana b'obuwala kuba ekisinga okundeeta mmwe so mwewandiise mu bungi ekirabo motoka Miss Uganda Canada ye pageant yokka mu diaspora egaba emotoka ng'ekirabo so mwewandiise mujje tubeereyo abadde batusaba Lydia Jazmine okuva omwaka ogwasooka mukulu Peter ng'ategese empaka zino kuluno kyemwayagaliza embazi kibuyagasudde Attendi excited. Omanyi njagala kwebaza Miss Uganda as a whole. Because by the way, performing anyo ku Miss Uganda's bujango chila banaye Madam Brenda. Brandi yange mwebale jaga. Somehow mbera nyo involved mu Miss Uganda. Okay. And this time round atitugena na Bulaya. Neye UK nalimba deyo ko. So I love you guys. Thank you so much. Bafani wangze sima inakumanya. I already told you nze ndi ready and I'm very excited. Aba Terefayina sigenda basibula kuba nkomawo in a few days. So we tuli tujja kuba kuanishinga new music so baagala nnyo mwekomere ku Terefayina. Nina kenjagala okubuza ne soko nsubize nti ogenda kanziramu. Yes, ye chona cho yagala mkwana. Ogenda kunziramu. Bwe kabanga sika engeri gy'okoze bw'oti tekubeerako bukwakkulizo gwe suubiza ensi nti ogenda kukinziramu kabanga tekali tu personal iPhone Nokia iPhone Nokia mwe mujje mubeereyo ku show munabe gye ngendo gwa mwe mujje ku show nga 15 nze mugenda laba gye ngendo gwa anti bwe mbagamba bajja mmanya omanyi the beauty eri wano Florence bwono ojja ku show genda laba because buli muyimbi agenda bana abayimbi be okitegedde gwe sasula busasuzo gye olabe gundi agenda wani gundi wenkuwenja seebyama mba nnyo noonyi kusobodde nze Florence napija kusika norenca lwamukaaga ziwera saa bbiri ezokumaca ebyokya ku weekend tugenda kubeerawo nga tuba amawulire gonna agabadde mwekale atakumira mpeera nga bulijjo musaba abankuumire have a very good evening.